kulya. Mbadde ninyonyola kino. Omulembe gwaffe temugeza ne mwenyuma kubanga buli bakugu bonna tubalina mu ggwanga Uganda. Ate ka mbabuulire tulina abakugu ebweru w'eggwanga mukyali awo mu muzannyo. Tulina abakugu ebweru w'eggwanga. Genda osome Bayibuli. Tewali ngeri yonna Uganda gy'esobola kuggwaawo. Ekyo tebakikulimba, njagala osooka ekyo kikwate mu mutwe. Tebakulimba nti waliwo engeri yonna Uganda gy'esobola okuggwaawo Abanyarwanda ne bagitwala wewaawo. Over my dead body. Wulira. Bayibuli esomesa mu kitabo ky'Okuva. Misiri wagendayo emyoyo nsanvu mu munaana. Nsanvu munaana. Be bantu abalamu abatambula okuva e Kanani ne bagenda mu Misiri ng'enjala ekutte Kanani oba Isirayiri. Abaaliyo eri ne babanyigiriza. Amawanga 12 ne gajja ne gayingira mu kitundu ekyo ne gamira bonna abaali mu Kanani. Ne batwala ettaka lya Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Nga mu diaspora wagendayo abantu 7, 8 around there. Sikoze gundi kyawandikibwa kintomeredde wano. Wagenda yemi abasomi ba Bayibuli mu kintere wawo jali emyoyo emeka jali nsanvu mu chandi kwa chene mukuvesura meka bane muliro bwongo kintomeredde wanate ne kitagwayo bulungi na ye Bayibuli egamba bwe bali basimbula okukoma wongo abatuuka ku nnyanja emyufu bali emitwalo mukaaga. Abajja emyoyo 7, 6 simanyi 8 bagenda okusituka okudda ewaabwe nga bali obusirivu 6 nga bamaze okwepanga mu bika byabwe bwe bati ne bababala bulungi nga bali obusirivu 6 ne baddayo mu nsi yaabwe. Niye mumanyi ekiri mu diaspora mmwe. Kaseera ka Banna Uganda kulwanirira nsi yaabwe. Bagamba nti bajogeddwa ekimala. Bwe baneetuulako ne bazinga emikono, Uganda esaanawo. Uganda teyina muntu yenna agenda kuva gy'avudde agirwanirire nti aginunule. Okuggyako abajjanga abalwanirizi ba Uganda okuginunula, baba nabo beenoonyeza byabwe kwagala kugyekomya. Kubanga tukirabako bulungi nti nno abantu abasinze okugirwanirira Uganda ate si be bannannyiniyo. Bafunvubidde. Kubanga bamanyi amaanyi Uganda gerina. Bamanyi obyabugagga Uganda byerina. Bagirwanirira kubanga bakimanyi nti obugagga bwa Uganda Mukama yabugabanyizaako nsi ntono nnyo. Ebyobugagga bisibuka wano Uganda ne bisaasaanira amawanga amalala. Kyova olaba nti abazungu bettanira nnyo Uganda lwa byabugagga by'omu ttaka bye tulina. Bayayanira nnyo Uganda. Kyova olaba nti kati abafunvubidde okugitwala ate bangi nnyo. Bajagala okusinga ne bannannyiniyo. Ne bannannyini Uganda, mwamulowooza nti nno bwe tunaatuula obutuuzi, waliwo omuntu agenda okuva gy'avudde atulwanirira okununula eggwanga lyaffe okulijja ku baana abaagala okulyekomya. Kitegeeza nno nti ffe tulina okusitukiramu. N'olwekyo Bannayuganda ne bw'oba oli mitala w'amayanja, kikkakatako kubanga eno eggwanga lye lyammwe, tewali waffe walala. Uganda ye yaffe era tulina okugirwanirira. Mpozzi nkujjukiza. Ewerabira Haji Setuba omusomi w'edduwa. Haji Setuba omusomi w'edduwa ennamba yeweri awo ku sikuliini. Omukubirako ku bizibu eby'enjawulo n'akusomera ku dduwa. Gwabuliddwa emirembe mukubire kajja kukusomera ku dduwa ofune emirembe. Gwatawanyizibwa eby'emirimu mukubireko ajja kukusomera ku dduwa embeera etereere. Haji Setuba omusanga ku ssimu 0703-31-3925. Mukubireko. Omubulire ekizibu kyonna kyolina ajja kuba ayanguyirwa okuyamba. Hmm?
Nga lwaki wano tewaliwo basomi ba Bible badde ki? Wano waliwo abasomi ba Bible ssebo. Wano waliwo abasomi ba Bible ba muzanyi. Ulira. Mumanya abantu abali mu diaspora, Abaganda ddala nga ne bw'omutunuulira ennyindo, musajja Muganda. Nga bw'atunula mu kamera bw'ati, ennyindo emala wu kamera n'omanya nti oyo musajja Muganda. Mwe ne mulowooza mbu nno Omunyarwanda ayinza otuula e Uganda awo mukakasa ng'emyoyo 78 egyava e Kanani gyaddayo ne ginunula Kanani. Tulina abazadde abaweeredde tuyina abazadde abatutte abaana baabwe kati abaana baabwe bamagye mu Bungereza naye nga baana Baganda. Bamagye mu America naye nga baana Baganda. Baana bakyoli. Baana batooro. Baana basoga. Waliwo abantu bendaba abasekerera babadde basinze nnyo okusekerera gyeno yeekolera gyeno Kiseka n'abalala bonna abasinga okulanga ennaku z'omwezi 8 January. Abewaka bwe basirikanga ab'ekanani bwe baakola ab'omu diaspora tebasobola kusirika. Ogwabwe oba ogwaffe gwabadde gwakubagamba okukola n'obutakola kwammwe abali ku ground tekitegeeza nti olwo tusembye gyali emyoyo 7. Thank you so much. Okitegedde? Tetusobola kusirika. Tuyina expertise. Tuyina obukugu obw'enjawulo mu diaspora wano Muganda wange. Tuyina abasomesa. Tuyina abasawo. Tuyina abapayiroti b'ennyonyi. Tulina abantu b'otasobola kugenda kukkiriza. Kati temugeza ne mulowooza yadde olunaku n'olwo nti waliwo olunaku Omunyarwanda lwagenda okutwala Uganda ajeddize over my dead body. Ani akkiriza ebigambo byaffe era ani abikuliddwa omukono gwa Mukama kubanga yakulya mu maaso ge ng'ekisimba ekigonvu era ng'ekikole essula ya 5:3. Ani akkiriza ebigambo byaffe era ani abikkuliddwa omukono gwa Mukama kubanga yakulya mu maaso ge ng'ekisimba ekigonvu era ng'ekikolo ekiva mu ttaka ekkalu talina mbala newaakubadde obulungi era bwe tumulaba nga tewali na kalungi akatumwegombesa. Yanyoomebwa n'agaanibwa abantu omuntu ow'ennaku era eyamanyiira obuyinike era ng'omuntu abantu gwe bakweka amaaso gaabwe bwe yanyoomebwa bw'atyo ne tutamuyita muka abuntu. Mazima yeetikka obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe naye twamulowooza nga yakubibwa yafumitibwa Katonda n'abonyaabonyezebwa naye yafumitibwa olw'okusobya kwaffe yabetentebwa olw'obutali butuukirivu bwaffe. Okubonerezebwa okw'emirembe gyaffe kwali ku ye era emiggo gye gye gituwonya. Wano Isaaya yali alanga Yesu. Isaaya yali alina ekintu ky'alaba oba ky'alabye. Nabbi bw'aba alaba ekintu ekigenda okujja ng'akiraba ng'ekiwedde. Akiraba ng'ekiwedde. Nga bw'olaba nabbi Richard bwe yagamba bakukubye amasasi. Nenjagala Sitaani akukubye amasasi. Nenjagala agakukube nga wendi nze nfe. Naye bannaye wamma tuve mu bintu ebyo. Abo ba mafia. Isaaya alaba agamba bw'ati. Ani ayinza okukkiriza ebigambo byaffe? Kubanga waliwo omuntu alabika ng'eyanyoomebwa, nammibwa obudde, ne batamulowoozaako, ne bamunyooma nga n'ebyakola binyoomebwa, naye oyo gwe baanyooma
atafibwa konga yavane mu family njaba yaba nafanananga ekisimbe ekyamera kutaka ekkalu. His Excellency yakiyimba konti waliwo gwe ndaba ngaalinga ekimuli ekimeze mu nkokoto. Isaya yakyogera nti oyo omuntu eyanyomebwa oyo ate ye yanunula enseno. Leero nzize kwogera ku mulembe gwaffe. Wakati nga tunyomebwa ono yazze n'ebitogi bye mutasobola mubiveeko, toyogera nga by'otamanyi, mubirekera abakugu. Mwabe ebitogi ebbanga lye batemulidde abantu temutuwangayo ripooti n'emu. Kati ffe be munyooma be mugamba tusirike kubanga tunyomebwa tulabika nga abatasobola, ffe tulina ekyokuddamu. Ife be munyooma ffe tulina ekyokuddamu, ffe tulina ebituufu, ffe tulina amazima. Ky'ova olaba tubalemeseza ebyokukola. Gavumenti egamba etya nti tugiremeseza okunoonyereza? Ffe tulina laboratole yammwe? Twatutte ebisumuluzo bya laboratole yammwe ekebera fulenziki? Mwagala kutugamba ffe tutudde mu bintu byammwe ebinoonyereza tubalemeseza tutya okunoonyereza? Kati nzize kwogera n'omulembe guno ogwanyoomebwa ogwali gwasuulibwa. Waliwo wano olunyiriri lwakumeka, lwakusatu, lwakumeka? Kansooka enzireyo k'emabega katono. Essuula ya 5:3. Ani akkiriza ebigambo byaffe era ani abikkuliddwa omukono gwa Mukama? Kubanga yakulya mu maaso ge ng'ekisimba ekigonvu era ng'ekikolo ekiva mu ttaka ekkalu. Owulidde? Nga we babadde tebasuubira, we balowooza simanyi education baagita tetulina magezi, bassebo tugenda ku Google ne tusomera ku Google, tugenda ku YouTube ne tusomera ku YouTube. Mwe mujja kulowooza mbu mwatusomesa eby'ekisiru, internet tujja kugiggyako eby'amagezi. Nga mutulaba ng'abaasuulibwa, temutusuubira musuubi lyonna. Twabuuzizza poliisi ebibuuzo ne bigirema era batuvunana nti ffe twaleetedde kayindi otafiire obutabitegeera. Mbu ripooti yagigobye yagikasuse n'abagamba mugere nammwe muddeyo mukole ebintu ebirala ebitegeera. Ripooti n'agigoba ng'ebibuuzo abaana bye babuuza biteekwa okuzuukusa obwongo. Naye omusajja waliwo omusajja bamuyita Ocyola Martin Okosi. Okosi bw'ondaba nga kyukoddeyo gy'ova kuba bwe nnakwatako ogusajja gw'Ocyola gusirise gwo. Naye Ocyola, Ocyola oli musajja asirise bwe kye, bazanyira mu poliisi ye. Ocyola bw'osanga nga kyukoddeyo gy'ova togezaako ne tuyisinganya naawe, ne bwe ndiba ku ggaali ndikutomera n'ogwa mu kitoogongo ng'oli mu kakonvoyiko, ndikutomera ne nkusuula mu kitoogo. Osiriko otya nga bazanyira mu poliisi bwe batyo? Kati mwe mwatunyooma, naye ffe be mwanyooma. Bayibuli yino yatulanga dda nti ffe be bali be baalagira. Ani akkiriza ebigambo byaffe era ani abikkuliddwa omukono gwa Mukama? Guno mukono gwa Mukama gwe gwatuzuukusa, gwe gutuzuukusa. Ebigambo byaffe nabwe munaabigaana, naye Bayibuli yino ebuuza ani abibikkuliddwa? Kubanga ebigambo bye twogera birimu ekyama, birimu ekintu, naye ani abibikkuliddwa? Ababikkuliddwa ebigambo byaffe weewaawo n'emitima gyabwe gyawona. Kubanga birimu omukono, ani awulidde ebigambo byaffe? Ani abikkuliddwa omukono gwa Mukama ogutambula mu baana abaali tebasaana? Wakati nga mutwavuwazza abaana abalina obukiyosiki bwabwe ku kkubo, bonna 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 nga basala zi sidi,
Bajira simanyi zifurash batu yake nyimba byonna mwabijja ko mbumuge ndagazi y'enguudo ze Kampala. Baino obubanda bw'amanda batunda tunda obwanda bwabwe byonna mwabimenya. Ne mubajja ko business zaabwe zonna. Nebekunganya ne bazanya TikTok ne batugulawo YouTube ne banogola omusimbi Jose Chakala. Era basigala basasulwa. Mukama tasobola kutuva mumwe ne bwe munaatubonyaabonya mutya. Nti omwana yali alina ka business ke mwasaanyaawo yaggulawo ka YouTube channel waakiri omwezi asangayo dola ze bisatu. Aba yingidde akakadde. Kati ekyo omunyarwanda asooka kutuuyana yenna n'azunga omusanga yenna aweddemu. Ayi with that away. Nga okufuna akakadde. Nga Jose Chakala yambadde ambazi kakooti ke n'abeera Land Road. N'akuba munne oluyi. Pya. Ife ne tukalaba. Enkya n'afuna dola bisatu. Awo ne tuyitawo. Ate embeega yige temuteeka abanyarwanda mu bintu ebyo ate temubibalagirira.